Mu district ye Mukono mu ggombola ye Champisi ku nkulungo egatta oluguudo oluva e Kayunga okudda e Kampala ng'oyitira Gayaza w'osanga akabuga Kalagi okutuukayo ovuga kilomita 28 ng'ova mu kibuga ekikulu Kampala. Kalagi akulaakulanye okusinziira kubaayo olw'amayumba agatandise okuzimbibwa so nga ne poloti kati ziri ku buseere. Gajja akulanye kubanga kati poloti kubo egwa myoni 2025 nga te ttaka lya Kabaka si kyapa. Eno abanywi b'amalwa bagakeera bukeezi mu birabo. Mulimu okugamba eddekende. Ereddwa bwe mba ndinywedde nsavinga ssente naye bwe mba nywedde waragi nyinza okukozesa emitwalo ng'ebiri. Obutaba na bimotoka biyola kasasiro kizibu gye bali nga kati kasasiro basigaliza kumukunganyiza mu biveera ekiviirako obukyafu nga kye basigaliza kwe kusasula abantu ssekinnoomu okumubayolera. Ha, ye mungi kuba muddala munda ng'ofudde Kalagi nga tawuni ng'oluguudo kibi nnyo. Sama gavumenti etuyambe obe tukerawo ebimotoka ebya City Council bwe tuyiwanga kasasiro. Bakujisasula tujisasule okwewonya endwadde ezo. Naye olw'okuba nti twasukasa okwegatta twalemererwa okuddamu ate okukola omulimu ogwo. Kasasiro n'alema okuva kukola buli omu kasasiro amekuwakira bibi ebyo. Obubbi bw'emmotoka emyala gye bagamba nti tegyabikkibwa bulungi so nga n'amazzi bagamba twafuuka tuzze bye bizibu ebirala bye basanga ate nga bagamba ne minisita w'ebyamazzi era omubaka waabwe Ronald Kibuule tabayambye. Yatusuubiza amazzi bo wanaazigaba ng'asaba obululu. Wezatuka nesituka endala honalebo Kibuule amazzi agamu mafu amazzi galimu obutalavu ababbi balimu ababba emmotoka abayaye nemmotoka tulimukweraliikirira nnyo ddala emmotoka bazinona abalinga banyinizo tuwulira nti emmotoka agundi bakitute emmotoka agundi bakitute naye tetumanya ziragawo. Abasooka bagamba mbu abavubuka be babba ne bagera babakwata ne bajja mu mayumba nga si bebakola ki si be babba naye mbu banyoonya emirimu kyokka tababba bagagga balina ku ssente. Tweyongedde nnyo obunkenke nti tuyingidde mu nnaku enkulu awo twagala security etumala n'abasirikale baffe bennyininnyini batuyitamu. Abasirikale Museveni abawa omusaala bayeke okwa ati otubba waa ababbi bakwata zoyina mu nsoo zokwa ati enteekateeka y'akabuga kano nsonga gye bali olw'omugoteko gw'amayumba nga bagamba singa omuliro gukwata tewali mmotoka zizikiza muliro we zigenda kuyita. Tumanyi ani avunaanyizibwa ku ekyo ku byakalagi okuzimbibwa buli wamu. Ku ky'amazzi Minisita Kibuule agumizza nti gakolwako kuba ebikozesebwa byatuuka dda era n'abagumya ne ku byokwerinda by'ekitondo. Kalagi ssente zaafunibwa era ne kontrakiti yasayinibwa. Twalwawo abantu abamu baali bagaanye tukozese ebifo byabwe okusima production wells nga beekwasa alina okusalawo alimu ebyo abaana tebannatuula kubanga ettaka lyaffe nga famire IGP yatusuubiza okutongera ku ntambula n'abasirikale mu bungi bwabwe mu Kalagi tugenda funa boosi.